Ne mu kifuba. Bannange, tuwangala mukalo. Kaakati nno, bassebo ne bannyabo, nga bweri nkola y'abaagala, Maama Sam Kibubu yasabye olunaku luno tulukulize wano mu maka ge. Weewaawo. Ng'era ayagala akwate ekirabo akisimbe omwagalwa we, ekibeibe kye, mu ssanyu ery'ekimemmette. Ery'ekimmemmette. Akalulu kaliwa nesaawa asituke amutwalire akalabo. Tambula, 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 eh, eh, akasimbe, akasimbe. Saalongo, olaba Maama Saamu kampadde. Ah, Tata Saamu, siima kubanga kavudde ku ntobo ya mutima gwe. Maama Saamu, ku bimuli ebiri mu nsi muno n'ebirabo, kati kino ŋŋenda kukirya, ŋŋenda kati nibwe kati. Leka naawe, oyinza okuba omukazi nga naawe tolina kyewamuleetedde. Ah, nga saamuleetedde? Olina kyewamuleetedde? Eh. Tata Saamu, okakasa olina ekirabo? Nina. Genda okireete. Numuleetera. Tata Saamu, genda okireete. Olina ekirabo? Nina. Okakasa? Wabula bannange, olaba ne Tata Saamu yategedde olunaku luno n'ategeka ekirabo. Bannange, tusituke tumukubire akaluulu, tumukubire n'engalo alyokala. Mama Saamu, gwe sembeera wano ogumiikirize omulinda jje. Akaluulu kaliwa? Musanyu ey'amaanyi ayingiddewo. Tata Saamu ayingiddewo. Tata Saamu. Valentine. Tata Saamu. Kinene kisinga kake. Ekimuli kinawe waleese kyabafu. Tufudde nabyo, ekimuli kyabafu.